agenda okukiikirira eggombolola y'e Katabi mu lukiiko lwa disitulikiti ye Wakiso Ddamba Andrew ne gye buli enakyewuunyisa abantu bangi engeri gy'ewanguddemu akalulu nga takubisizza Wadde ekipande era teyakoze kampeyini yonna nga bannabyabufuzi abalala. Ddamba gotusanze maka ge agasangibwa ku kyalo Bukande Kande mu ggombolola y'e Katabi mu disitulikiti ye Wakiso agamba nti ekirooto kye kyali kyakwesimbawo ku bwa president. Wabula engeri gye gakuweebwa munno, Ddamba agamba nti mukwano gwe Kalema ng'ono ye meya w'eggombolola y'e Katabi yamuwabula okusookera mu bifo ebya wansi. Funa ekirowoozo ky'okugenda ku bwa kansala. Nze nga Ddamba saalina kirowoozo kya bwa kansala. Njagala nnyo ebinene, nina dreams enene. Nali njagala kuba president. Ekibbirako meya mukwano gwange Kalema basamulekere. Emugamba njagala kuwesimbawo ku bwa president 2021. Teyanyega, nitunyumya bintu birala. Ategeezezza nti kakuyega abadde amukola mpola nga mu kifo ky'okukuba kampeyini n'okutimba ebipande yasalawo okunyweza nkolagana ye n'abantu era abamuwadde akalulu bandiba nga basinzidde ku ngeri gy'abadde yeekwatamu. Kati badiba nga bankubira Jacqueline ngamba Ddamba kansala wangi ngende eno naye abantu bakutegeera naye tuwe kafulaya. Ne mugamba kafulaya tukaleke Jackie. Ddamba tulagera naye abantu bakutegeera abantu bakumanyi era bakulinze. Kati kampeyini njibaddemu naye nga njikola nali nsoma European history waliwo kaponali movement kakuyiga ow'okuttaka kutambula tebakuwulira mbadde ntambula mpola. Ddamba abadde yesimbye ku bendera y'ekibiina kya NUP ategeezezza nti abanyooma ekibiina kino nga bakiyita omuyaga gwa manvuuli bakikola mu nsobi kubanga aba NUP be bawandako eddusu bayivu bantu ba muzinzi era bazze n'ebirowoozo ebipya ebigenda okuleeta Uganda empya. Era abantu abagamba nti NUP yasimbawo abantu nga tebategedde balimba. NUP yategeka akamyufu ffe tuli ddala mu kamyufu kuba tuli red. NUP yategeka akamyufu kaayo ne tukeetabamu. Nze nga Ddamba sirina kwemulugunyamu Wadde. Ddamba ategeezezza nti essira agenda kuliteeka ku kutandikirawo abavubuka emirimu gy'emikono kubanga bano balekeddwa ebbali nga n'olwekyo beetaaga okufiibwako basobole nabo okweyimirizaawo. Ngenda baterawo centers nga mpita mu minisitule y'ebyenjigiriza nga nkozesa Directorate of Industrial Training baterawo center tuba training bayiko kanika boarders. Ronald Kalema basamulekere meya we Katabi asanyukidde munywanyiwe Ddamba okuwangula n'agamba nti amulinamu essuubi eri okukolera abantu baagenda okukulembera. Ate yalina ekirowoozo ky'okubeera president w'eggwanga lino kubanga asomesezza abasomesa bayitirivu. Ne mugamba bugubugu si muliro kyangu ove wansi ng'ozimba ekintu kyo. Kalema asabye abagenda okulonda bammeeya olunaku olw'enkya okulonda n'obwegendereza nga balonda abantu abalimu ensa. Kubiriza abantu abali mu municipalities nga Ntebe, Ssaabagabo, Nansana nti tulonda abantu abayinza okukulembera obulungi abantu. Stella Nandawula ne Rachel Namuli, BBS Telefina, Gambuuze.